Abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiriza. N'abankubidde amasimu, mikwano gyange, mwebale nnyo. Yenze omulangira Basammula. Nabagamba enamba y'essimu kweri, ate YouTube bagiyita Manya Amazima. Omanyi ffe twogera mazima, nze njogera mazima meereere. Mazima meereere. Gegatambula butambuzi gokka. Gegalina otambula. Owaaye, ebintu bya NUP nga bitabuse butabuse ate. Bitya? Ani nkugamba eki? Ate bukyamala kitatabuse obutabusi kati. Ayinza kasima ate kuva wa mukulembeze. Lindako. Olwaleero nabagambye ekintu kimu. Enkoko tesesema. Enkoko tekola ki? Tesesema. Kakati leka n'abatulaba emitala w'amayanja, mikwano gyange, nammwe musooke mweteeke, mulabe ne comment muziteekeko. Bobi Wine baali ne Buchaman, nga Bucha Bobi gye yamujja, Bucha takola ki? Nga Bucha tamanyiiyo. Okitegeera? Bucha yalinga mukono mu nsozi nga gyayimbira ennyimba zaakola amaloboozi. Bobi Wine n'amugjayo n'amusembeza. Okitegeera? Era bwe yamusembeza, kati ate laba nno ebintu bwe byefuula. Ate batya? Byefuula. Bukya bwe bamala omunaazaako akazigo, n'anyirira, n'alongooka, n'amala neyefuulira munne. Ogwo si mukwano. Jjajja yali yamutega akakodyo. Kasaawa no togeera. Ayagala bwagezi kasimu kuva oli. Wani? Ewa mukulembeze Bobi. Bobi, anti mbadde nsirise mpulire. Kubanga oyo kati nabaga mukulembeze, jjajja yamutuwadde mu butuufu. Era yamutuwa mu buki. Kaakati bw'olaba abo ba Buchaman, jjajja, omanyi jjajja alina amagezi mu bantu abali mu nsi muno. Ndowooza ng'oggyeko Bobi Wine, nze nzirako mubalina amaki amagezi, obula amagambo manyi amazima. Olw'ensonga emu, jjajja yalaba abantu bano bonna bonna Bobi Wine be yatambulanga nabo, n'agamba, "Abantu bano mbakoze ntya? Omwana ono mubagjeeko ntya?" N'abayita. Kati bano ba Buchaman, yalaga nti asobola okubanga ekintu jjajja omanyi yalinga ategeka abaana, naye nga mu kutegeka abaana, Buchaman bwe babayita mujje, bwe bagenda zafuuka nkoko zaamira kasooli ene zimumalawo. Kati ali mu lubuto yeekyusa bwekyusa. Eh? N'akuuma akakuba kalema. Kati awoza nti atayagala kudda. Jjajja amaze otulongooseza muganda waffe, amuwadde obunyeebwa mu nkukutu, n'amugamba nti abo bonna obalaba wabajjayo n'obaleeta, naye bwe batuuse bakusudde. Okitegeera? Kitegeera. Kati nze njagala musijjemu. Nze nkugambye, nze ng'oggyeko jjajja ne Bobi Wine, nze nina amagezi kati ow'okumeka? Owokusatu. Kubanga jjajja buli muntu nawe tunula gy'ova n'ewammwe. Taata we azaala abaana, naye obeera ogwaga nti oyo yajja okunzirira mu bigere nga nfudde. Kituufu. Kaakati ne jjajja yalabanga mu bonna baalina, ffenna bwe balina, ng'oggyeko nti abantu bameka? Babiri. Oggyeko Pulezidenti Kyagulanyi, oggyeko nze nange, nange ng'alina amaki? Amagezi. Kyova bagiyita Manya Amazima. Jjajja n'ajjayo Bobi n'amugamba nti kati bano babucha. Manya amazima. Iwe omanye amazima. Kati ono bucha ne bano bonna bakusaasira. Babadde nga bagenda ewa muzeeyi, "Ffe twagala kusinkana jjajja, twagala sinkana jjajja." Jjajja ng'abuuza, "Kati bano abaagala okunsisinkana, nze nalonda dda Ate omwazukulu nga wange." Ate kusasula olwedi yali vice we. Ate wali omulabyeko waatudde ng'atuddewo okuleka mu bidongo mwe yalinga ayagala jjajja yabalabisa. Bano naga zino nkoko bwe zirya, zirya kasooli enezimalawo nga talina nawe yeekyusiza. Kyogamba bayasindizo za bwerere. Yabagobye. Era jjajja mwebaziza nnyo kubanga mwana waffe yamugjeeko abo bonna. Kati naffe twabalabye. Naye kusasula n'amalako ye nga ye. Ati bayagala okulya ebingi. Jjajja omanyi jjajja akutega, n'agamba bano bonna balina omululu. Nemugandi muga jjajja aluddeko, naye jjajja ali mugezi ng'akyateekateeka mu bazzukulu, alondemu omuzzukulu wagu yali naagenda londa nsi. Batuvuddeyo. Eh, Nanyagadde tubeeko kyemmanyi. Leka nange negwanyize. Yali alonda agenda kunoonya nze n'ebita. N'obita n'obigoba. Nempa Kyagulanyi. Waayi gatuzeeyo. Naye nga Bobi esimu anagikuba. Era nze ngamba muganda wange Bobi Wine, pulezidenti, bano bonna begobeeko nga muzeeyi bwe yakola ki? Nga bwe yakola. Bwe yagoba n'akugobako abo bonna bakawa wakati obalabye, naye luli wali tobamanyi. Nze newuunya ne Buchaman yali anyiridde ng'ayimba. Okitegeera? Bwe yatandika mbu atandika byabufuzi, fe abaakoma mu P1A okwogera ebyobufuzi nga tobimanyi natteeka mw'obyogerera, ogwa mangu. Okitegeera? Kakati abo bonna babawe ebyokuyiga. Mwena mwe abakoledde abantu nga muwoza nti jjajja yabatuma, ne mugenda ne mwonoona erinnya lya jjajja, tugenda balabisa. Nze era ngenda kuddamu kati ate ndabise bonna bano bamemba parliament bangi bali babatutte bekwese mu linnya lya jjajja, balyonoonye mu kibiina kye. Ate bamamala bakukuta badda pulezidenti Kyagulanyi, kuba balabye jjajja yamuteekateeka luli baali tebalina kye balaba. Okitegeera? Naawe andaba wali tomanyi jjajja gwateekateeka, ne batandika agenda leeta ono, agenda leeta oli, agenda leeta ono, kumbe ye alina mu bazzukulu, oyo nno omuzzukulu wa Nakana. Owaaye, tunabimalayo. Ye binagwayo. Tebisobola kuggwayo. Balage amazima, balage amazima ng'otumala. Baganda bange, eno bagiyita manya amazima n'omulangira wasammula.